Otya? Mpulira nje. Okyagala? Abantu beemalira obudde. Kaakati oyo omwagaza ki? Nze mwagala. Bw'oba omwagala omulina. Ntya? Omulina mu ngalo zo. Kati oli omulaba. Nze andaba nga pasita we. Igwe. Nze kati oyo andaba nga ddiini anzikiririzaamu. Waliwo kyemugamba n'agaana. Waliwo kyemugamba n'agaana. Okirinayo kyokimanyi nti nani kimugambe n'akigaana. Anti nkubuulira kati nze mugamba. Omanyi abasajja be n'akamugaana. Muganya abasajja bangi nnyo nga ndaba tebalina buvunaanyizibwa. Gw'ona amusobola gwe? Anti kati challenge gy'olina eri emu. Olinamu embeera ya mukono gaamu. Ekyo kyensooka okugamba abantu bonna. Kati muwe ekikuba nsiko. Mukwate emitwalo ngaaga, muwe ekikuba nsiko. Asooka akkakkane. Jjukira bino ebyalaavu nabyo kumpira biringa ebyo. Omuntu osooka n'omuwa kye bayita kasenda baguzi. Mwokye ssente asooka awunge. Nze gawaze kyekyo ekikola ki? Kyekyo ekikola ki? Butya? Ani nga amuwa zino? Nze nkwate ssente zino. Ku bwenfaanana ekitiibwa kyange. Nzikwate nkwate omutwalo ngumuwe. Togenda kunswaza swaza taata abaana. Kwata ssente zo. Kwata ssente. Zimuwe. Zimuwe nze kinswaza sisobola kukola mutwalo gumu ne nguwa omukazi. Sisobola. Sisobola ne bw'aba agunsabye nga gumu bwe guti ne bw'aba ansabye omutwalo gumu. Ontegedde bulungi nnyo. Nze muwe ebiri just kumuya ng'ate yazinsabye naye kati zaatansabye nga nze nzimusibako. Nina okumwegayirira ozitwala. Wuliriza kati kankuwe ku magezi. Olaba zino ssente. Osobola bulungi nnyo okugulayo kiro ya sukaali n'omunnyo n'omuceere n'ogula n'amanda ga 10 ezi n'ofumba emmere yo bulungi n'ofumba n'ekikyayi kyo wali n'olya emmere n'otuuka kuwulira bubi. Otadde kiki? Anti nkutadde baawe by'oyagala birala nnyo. Adamu sooka mpeeyo wano ku gundi kasoda nyweko bunywe. Ngenda kuzimuwa. Anti ngenda kugira. Ngenda nze ngenda kusala amagezi gonna naawe. Bayo kasoda mu mukwano. Awo kasana tuuse ku eyo level nga mpulira omwenge ngunywa naye tegukyatuuka gye gulaga. Senki. Ogamba Senki. Oddawa. Oli bulungi? Oddawa. Ndi bulungi. Zira. Ndi bulungi. Yakwebuuza weddemu soda busi. Ogamba ekola atya? Oyagala kwebuuza weddemu. Ombuuza ndi bulungi nakuddamu nti ndi bulungi. Oddawa. Sooka oleke. Nkusanze ntya? Ate osanze mu kkubo. Mbadde sikusuubira. Nze nange mbadde sikusuubira. Nsanyuse okukulaba. Nange nsanyuse okukulaba. Oli otya? Ndi bulungi. Ono omumanyi? Debula ogamba otya? Ono tomumanyi? Siira tabu. Obuuzeeko naawe obuuzeeko obuuzeeko. Oli bulungi? Ndi bulungi. Oli bulungi? Kale naawe. Gwe sooka oleke. Obulamu bulungi kiri kitya? Kitya? Ebintu bye nagira. Abo kimu kiryoke naawe. Debula wabifuna. Ebiki? Ono kyali wange. Amannya gange simanyi na gye yagajja in fact. Ono Ssenkubuge. Ekyagala temwemanyi. Nze simumanyi nga nze n'empira mpita eri. Temwemanyi? Aloze siwakola otya? Ate kiki? Debula ono yakuwa obubaka tubadde busy nga mumanyi. Yakuwa birabo byono. Bitya. Bitya naawe. Ate kati waliwo ekintu kye sitategeera. Nze ndowooza kati gwe sooka ogende njogere naye. Ate nagewa. Aloze sooka oleke. Ebirabo bye nkuwadde ebyo. Wuliriza. Nga nkubye Debula. Ffe tubadde busy. Nze gwe wambadde busy. Ate obadde busy sikutuma. Anti wulira bw'otuma wuliriza. Sikutuma naawe. Otuma biki nze nga nkusanga n'omulundi ogusembye. Yajja wali ku dduuka ewange ne muwa emitwalo 3 ne mugamba agikuleetere nga ndaba tolina kyakulya. So ogenda sasa sina kyakulya. Ku ssente nze nga nkuteekamu ngulwa ekyokulya. Badde nsaba mbalekere mu mboozi eno kubanga ndabanga emboozi ensuse. Sova mu kintu kino. Kuba sibitegeera. Kiki kyoyogerako? Bireke. Debora, emirundi giweze mingi nga mpa omusajja ono sente gyazikuwe. Banenze bali ebyenjawulo gyabikuwe. Ng'omanyi kyenfa mu byonna. Ngaki? Nga nkwagala. Lwaki wansanga tonnegambira? Gwe ssebo bakuwa zindira nga sobola. Sitya. Ono ye yaŋŋamba. Naŋŋamba nti okusobola okuwangula nyina kuwa birabo. Nendeka okumuwa sente zange. Nabyogerako ebigambo ebyo. Siko wabyogera. Nze? Siko wabyogera. Nga byonna byonna njagala njagala omperaavu. Nyabo, mukube wano. Nga nkwagala mpalaavu. Nkikuwe ntya? Gwe ssebo, era sente z'omusajja muwe laavu ye. Temumanyira temuteeka mu katemba. Mpa sente zange. Sekuwe. Mpa sente zange. Ezaki? Mpa sente zange ezalaavu. Ogenda kujja njirina. Ogenda kujja. Oyo omwana agirina. Mpa sente zange Rosias. Nze okuleetera laavu. Mpa sente zange. Wuliriza. Mpa sente zange. Kakukimira laavu yo. Mpa sente zange. Tombuzabuza mpa sente zange. Mpuliriza bulungi.